Kakati eno ye party 4 eya Ausigalo ono akyaganya okwogera taata w'omwana. Wenjogerera essaawa zino chairman yayingidde mu nsonga za Ausigalo ono. Boosi wa Ausigalo ono yamuyise, boosi omukazi amuyise chairman abayambeko okwogeza Ausigalo ono. Lwaki yagaana okwogera taata w'omwana? Ausigalo bagezezzaako mugobe waka Ausigalo n'alemerawo. Ate mu kulemerawo Semaka kennyini nannyini maka gano y'omu ku bamulemezaawo. N'agamba mukazi we atomugoba muleke nze nja kwogera naye ajja kumbuulira mpola mpola nga tuli ffenna. Semaka kaakati chairman bw'atuuse n'abuuza omuwala ono, taata w'omwana omumanyi? Omuwala n'agamba taata w'omwana mumanyi. Kaakati nga tanaba kwogera bagenze okwetoolooza amaaso wegati nga chairman abuuza, mwenna ab'omu maka gano muweddeyo? Omukyala n'agamba nti ffenna tuweddeyo. Chairman n'agamba ate Semaka ali ludda wa? Semaka nga yapyanse dda. Semaka nga yataddewo kakukola todeka nnyuma. Chairman olutuuse ndowooza Semaka n'agamba chairman ayinza okwogeza omuwala ono, omuwala n'ayogera taata w'omwana omutuufu. Jjukira omuwala ye tannayogera. Naye okusinziira ku ffe abalabi twamala dde okumanya taata w'omwana ono yadde tebannaba kumwogera. Taata w'omwana ono twamala dde okumutegeera n'awandaba gwe omumanyi mu bwongo bwo, muteeke mu comment section. Kati wenyogera essaawa zino Semaka ewaka adduseewo. Chairman bw'alabe nga Semaka adduse agambye bw'abanga Semaka adduse nga taliiwo tuyina okumulinda. Omuwala ono alina okwogera taata w'omwana omutuufu nga ne Semaka ono waali. Saabafamire mwenna mbaagalawo, omulundi omulala muddamu okumpita mumekinge sure nti mwenna ewaka weemuli. Bannange wetulaga Ausigalo agenda katyemula. Agenda katyemula Kigozi nga Semaka ye taata w'omwana nga kye twasuubira kye kituufu. Gwerinda wetulaga. Jjukira ffe nga ffe abalabi abali eno. Omanyi omulabi ssebo gw'osobola okuteeba firimu wajja eraga n'omanya nti kati oyo yafa, oyo ye firimu sita. Semaka ye taata w'omwana adduse ewaka adduseewo. Bannange Ausigalo agenda kukatyemula bannange. Ausigalo agenda kukatyemula. Era boosi omukyala abadde yeekalakaasa bw'anaakizuula nti ono mujja we gw'ali mu kusindiikiriza bw'ati agenda kukola atya? Kambuuze mmwe abakyala abandaba, singa Semaka ye taata w'omwana ono nga ggwe bawo omukyala ono nannyini maka, oyinza kukolera ki bbaawo era oyinza kukolera ki Ausigalo wo? Vidiyo komenti gitere mu comment section awo. Kamba toseeka akatambi kano, vidiyo yiiyo eno part 4 tukyatambula. Kansubire mwenna muweddeyo. Chairman tuweddeyo yeffe wano. Kati njagala kumanya ensonga enkulu empisizza wano. Kakati chairman olaba oyo abadde mukozi wange wa waka. Tokwata vidiyo ebintu byasagala bintu byasasage, tokwata vidiyo. Sigenda kukwatira mu chairman naye just sigenda njagala ebintu bino bibere bya bwenkanya. Just ensonga lwaki nkwata vidiyo naye sigenda kukwatira mu chairman. Tugende maaso. Oyo abadde mukozi wange okumala emyaka ena, mukuumye mbadde naye yankulizza omwana wange ng'era mwagala nnyo. Era bwe yatuuka n'afuna olubuto. Olubuto ye yalunkweka okumala emyezi 6, namala emyezi 6 toyinza kikkiriza chairman ng'oyo omukyala simanyi nti ali lubuto. Ng'obeera naye wano. Nga mbeera naye mpaka abantu lwe baŋŋamba ne ngula akakebera ne musanga ng'ali lubuto. Ne mubuuza nannyini lubuto n'agaana okumbuulira. Ne mubuuza nannyini lubuto nga mwesibako n'agaana okukola ki? Okumbuulira. Mpaka lwe namulinda n'azaala, omanyi nange yambeererawo, mpaka lwe namulinda n'azaala nyendyoka mugamba nti kati ozadde njagala kumanya taata wa mwana mutuufu kye kikuyisizza chairman nga tayagala mutugamba. Kale nokuna ensonga yagenda tugamba taata w'omwana. Ye Semaka gwe twogerako yaliwa? Semaka yabadde agenze kukolako ku mirimu gye. Kuba eno ensonga nkulu eno family meeting gwe kinyinyi toli mulambo olukufuta oli serious. Mbetya meeting nga Semaka taliiwo. Dadi tabirimu era dadi yakedde n'agenda ku mirimu. Nga tabirimu atyange no family meeting.
Omukozi ali wano tamanyi taata wa mwana. Njagala atugambe taata w'omwana chairman kyekikumpisizza. Jjukira we nali nga muleeta. Eddadi ye tabimanyi bineeno, ye tabimanyi. Toli mulambugufu. Ogeddako kumpita neetaaga Ssemaka meeting eno. Nedda chairman omuwala atubuulire, nnyabo tubuulire. Njagala chairman obeewo nga bino ebintu biwedde. Omuwala njagala atubuulire. Kakati nnyabo, taata w'omwana y'ani? Kuba kati ensonga enkulu era njagala kuva wano. Ate abaabawa eddagala ne babagamba mujje mumutere mu gundi wansi w'obuliri eddagala bo baali babala kaki mwali mulina era wali obagambye biti waliwo ekigenda mu maaso ne taata wa wano neddadi Nnyabo tubuulire. Ssemaka alina bye yagambako. nga tayogera. Mulina enkolagana n'enjawulo ne Ssemaka. Nnyabo njogera nakasiru oba. Kati lwaki totugamba taata w'omwana? Nkukumye emyezi 9 ozadde omwana wuuyo avuddemu wa myezi 2 lwaki totubuulira oba oyagala okubeera wano? Kale chairman olaba aganye okwogera nze ngenda kulinda ddadi akomewo. Enkya meeting ddadi agenda beerawo. Oyo omuwala alina okwogera. Nnyabo lwaki toyogera? Kati enkya nkubira essimu nga Ssemaka azze. Neetagamu nga mu family mwena nga muweddeyo. Kale. Ekibuuzo kyange njagala mukinziremu abakyala abali eyo abandaba. Kitwale nti ono awusigala akolera ggwe. Era ggwe mukyala mu maka gano. Omwana ono nga yagaana okukubulira taata w'omwana byonna byonna obikoze. Olubuto olulabiridde kubanga tukkirize tugaane. Omukyala ono talina nsobi yonna yonna eri awusigaalo we. Abadde boosi mulungi. Kankubuulire wanene e Uganda okufuna boosi n'akulabirira n'olubuto n'amaliriza n'akulabirira ng'ozadde takomye okwo omwana n'amubeererawo mu mbeera yonna yonna nga takugobye. Wanga baboosi abasinga obungi batera okugoba ba awusigalo baabwe nga ba awusigalo baakafuna embuto. Amanya nti awusigalo afunye olubuto oyo n'agoba. Aba takyagala kukola ki? Kumusembeza na kumusemberera. Wabula munnange ono boosi kyemmwebazaako kimu nti teyagoba awusigalo ono. Awusigalo yazaala omwana we yamulabirira ng'ali lubuto mpaka lwazadde nga bakyali naye. Naye Ssemaka ono ebigambo ebimu byayogera biina bye kikakasa gye tuli. Ssemaka alina ebigambo byayogera. Kati boosi ono waliwo wabadde agoba omuwala ono vidiyo abangoberera muziraba okuviira ddala gye byatandikira ku paati 1, paati 2, paati 3 gye naakasembo teekayo kati eno paati 4. Ssemaka ono ssebo madamu we wabadde agoba awusigalo ono nga Ssemaka agamba hani tomugoba muleke ajja tugamba taata w'omwana ate nze nja mmubuuza mpola mpola ajja kumuŋŋamba nga tuli babiri ffekka wama toomuŋŋambe. Bw'atyo nga Ssemaka bw'ayogera ne awusigalo kale ate ye omukazi tabuuka nti baawe ayinza okuba nga alina kyakola ki, ayinza okuba nga alina kyamanyi ye tabuuka. Okitegera ekintu ekyo naye nga nze naawe alaba tusobola okumanya taata w'omwana ono, tusobola omuteeba bwe kina. Anyway, awusigalo anaatuvaamu buvi. Awusigalo anaatuvaamu buvi naye nga mazima go gali nti Ssemaka ye taata w'omwana sijja kubalimba. Ekisingira ddala okwewuunyisa awusigalo ono nti bamubeereddewo naye ate munnange nze saagala musalire awusigalo musango. Okitegera ekintu ekyo bannange mwenna abandaba njagala tusooke tukkaanye byonna ebigenda mu maaso. Saagala munyiigire awusigalo ate ne boosi omukyala saagala tumunyiigire talina buzibu. Singa olunaku lukeera awusigalo ono n'atugamba taata w'omwana nga taata w'omwana oyo ye Ssemaka, owuliriza njagala
bakwate Ssemaka ono gwe baba bateekako olukongoolo gw'omukyalo ow'ewaka njagala bbaawo gw'oba oteekangako olukongoolo. Abakozi bano ab'ewaka ebiseera ebisinga babanga balema, baba vulnerable. Babba bammwe bateekinga advantage ne babakozesa. Abakozi bano ab'ewaka kizibu nnyo okuba nti byonna byonna byakola tebyatandikibwa bbaawo. Ne bw'olaba awusigaalo yenna nga atandise okwagala okubaloga atte obufumbo bwammwe, wabawo ekitandika. Omukozi yenna gw'ogenda okuleeta ewaka n'atandika okukunyooma nga ggwe omukazi, n'atandika okukunyoomola nga yali akutya, olina okukimanya nti bbaawo yatandika ebintu by'okukola ki? By'okumugambako. Kati naye nga yerabanga mujjawo, yerabanga mukazi mu maka gano, nga muli agamba nti kasita bbaawo waffe ffenna atwagala. After all nange namuwa. Kati gwe toyina ky'oŋŋamba. Kati bw'ofunanga omukozi n'omanya nti bbaawo yamukozesa, njagala bbaawo gw'oba okwata oteke ku ntandaalo. Omukozi kale tosobola kumulekawo oba olina okumugoba, ekyo kituufu nkimanyi, kubanga munnange tosobola kubeera awo n'obeera n'omukozi ng'okimanyi bbaawo beegira baakola kino baakola kiri n'omubeezawo, ekyo tekisoboka. Naye olina abantu abasinga mukola ensobi, muddira babba bammwe be mumanyi obulungi ennyo nti be batandikiriza ebintu by'okukwana, ate ne mubaleka ne kubagambako bugambi nti egwe, naye ne mukwata obusungu bwonna ne mubuteeka ku bakozi. Abakyala obusungu mutandike okubulaga ku basajja, obusungu mutandike okubulaga ku basajja bammwe. Oba okitegeera, obusungu mutandike okubulaga ku basajja bammwe. Abasajja bammwe be bakanaaluzaala ba buli kimu, be batandika abakozi bano abaakulira mu nnyumba naye nga n'omukozi amusooberera. Okiwulira? Naye Ssemaka ono musiru yasuddemu, anansonyiwa okwogera bw'atyo. Abasajja babeera bagezi naawe. Tolinda bintu bino kwexcalatinga kusajjuka, bagenda kukulabisa. Omukozi ono bw'akeera ku makya, mukyala wo n'aba nga amugobaganya ng'ayagala taata w'omwana amumanye. Muli mu mutima bw'oba okimanyi nti gwe taata w'omwana, olina okuba nga wazannya edda pulaani bbi ey'okuba nti ekintu kino obaako engeri gy'okola ki? Gy'okifutyankamu, n'okwata omwana wo ne awusigaalo n'obaako gy'obateeka n'obalabirira ng'osinziira eyo. Oba okitegeera ekintu ekyo? N'obaako gy'obalabirira ng'osinziira eyo. Ssemaka yandibadde akwata awusigaalo n'alimba. Omanyi abasajja abamu balimbalimba abakazi baabwe nga bagamba bati, akeera kati kambabuulire, mujjukira Aisha wa Keni. Aisha wa Keni baamuleetanga kukola nga awusigaalo, mumujjukira bulungi. Ssemaka muzeeyi bw'amukozesa, Aisha n'afuna olubuto. Nannyini maka omukyala yamugoba. Kati mu kumugoba n'agamba muzeeyi nti oyo omukozi muzzeeyo. Muzeeyi n'agamba atofaayo, tugenda kumutwala, nze ngenda okumuvuga mu mutwalo. Kakati muzeeyi bwe yakwata Aisha ate yamutwala butwazi n'amupangisiriza nyuma, kubanga yali akimanyi nti Aisha olubuto lwalina lulwe nga muzeeyi. Teyalina bintu bino okukola ki? Kutandika kusajjuka wa mukyala we. Omukyala agenda okuwulira nga olugambo lumutuukako nti munnange ono yabadde omukozi wo, tumulaba abeera n'ebbaawo mu kazigo akamu, kwe kubimanya. Naye nga muzeeyi yali akoze muuvu ennungi. Kati Ssemaka ono yandibadde akwata awusigaalo ono n'amufulumya wano n'amutwala n'amupangisiriza akayumba nga awusigaalo tannaba kwogera byama. Mpozi nga Ssemaka ayagala bamanye nti omwana wuwe. Oba abasajja beekaza, abasajja beekaza, twekaza, naddala ebintu nga bituuse ku mwana twekaza. Naye ate ensonga mukyala we aziri wakati. Ye omukazi agamba taata w'omwana ono yaani? Ndabirira nti omwana nga taata we tasobola alina okujja okugula ku pampa. Ndabirira nti omwana nga taata we tasobola alina okusindira ku ssente z'amata.
ndabira ntyo omwana nga taata we tasobola alina okugula akagoye kanappi ka ovulo ak'omwana boosi omukazi kyekisinga okukola ki okumuluma. Kumbe ffe gye biraga tulabayo amaaso tugawegese bwe tuti tutunula tutadde amaaso ku bintu bino gye biraga. Kati Semaka ki ekimuddusizza? Semaka kiki ekimuddusizza? Semaka kiki ekimuddusizza? Olwo abadde adduka ki? Abadde adduka ki? Mukama Katonda ono ffe weetuli okubatuusaako buli kimu kyonna ekigenda mu maaso ku nsonga za awusigaalo ono. Tewali kimugenda kumiisinga, tewali kimugenda kusubwa. Gwe just weekumire ku mukutu mpaka bwe tumanya taata w'omwana omutuufu. Mpaka taata w'omwana omutuufu either bw'abanga si Semaka bamukwate tujja mubalaga, oba bw'aba Semaka era naye mujja kumulaba. So n'olwekyo CEO Michael Uganda ye YouTube channel kwoli mwebale nnyo okuba nti ate mugoberera beekumira ku mukutu, mwebale okusubscribinga saako n'okuba nti ate mufollowinga mulayikinga. Mbaagala nnyo mwenna kona mukapesa ka subscribe oba tonnabakako nambumala kona mukade akade kaje mpasonazo kateke mu olonti bwentekayo video gw'osooka okugiraba. Mbaagala nnyo Omukama Katonda abankuumire abankulira obulungi obutagambika. Mubeere bulungi mweraba. Peace and love.